Ate mwetu nga bannayuganda bakyeyongedde okussaawo akazito ate ku Paalamenti ne Regional Yoweri Tibwabura Museveni okussa omukono ku tteeka ly'Ebisiyaga ate mwetu kyaddaaki yejeno Museveni kwe kusalawo afulume eggwanga ayolekere eggwanga erya Algeria ate mwetu gyagenda okumala ennaku ezisoba mu ssatu. Ekibuuzo kiri nti lwaki etteeka lino mwetu terisooka ne liyitibwa, bino byonna nebiddako tubadde tukyaliawo ate ye Asumani basalirwa gwe bakwasa etteeka lino abenga moto aliisa mu Paalamenti kyaddaaki ye embeera yeyongedde okutabuka kwe kusalawo ne bamuwa abasajja abamukuuma oba ne bamuwa obukuumi obw'enjawulo. Ekibuuzo era kikyali mu ddiiro, abasiyazi bano bali biki mu ggwanga lino erya Uganda, lwaki buli omu bamutadde ku bunkenke? Era nga bulijjo ffe bagamba bulijjo abantu bano bafuna omusimbi okuva mu basiyazi, naye ng'ate mwetu tebagala kikkiriza nga complaint ne concern yonna bagisa ku muntu ani, bagisa ku Bobi Wine nga bagamba nti eyo mu international community ng'ate n'okuba nga bamuziyiza business ze mu ggwanga erya Uganda omuli ebivvulu omuli okukola ebintu byenga omuntu abasajja oluvannyuma lw'omulemesa n'okudda ku stage ate kyaddaaki mbu abasiyazi be bazze bamuwa omusimbi gwonna gwazze akozesa kuba baali basuubira nti agenda kugwa, naye ate bo kyo baakireeta nga bakyusa ku Bobi Wine. Naye ate wenjogerera essaawa zino nabo etteeka libafuukidde etteeka okussa omukono ku nsonga z'Ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda, nabo batandise okwogera olulimi olutategeerekeka bwe beebuzaabuza bwe bakola biki, naye nga ekituufu kyo kiri nti bo bannayuganda bongedde akazito, tetwagala Bisiyaga mu ggwanga lyaffe erya Uganda oba babasaamu omusimbi oba nedda be bamanyi. Ffe tulinze tulabe saidi ki bulijjo ate mwetu evumirira Bobi Wine ku nsonga ezo wabbo gye bagwa, ng'ate ye Bobi Wine baamuwera n'emyaka 9 mwetu nga tadda Bungereza. Olwaki yali yayogera ku nsonga zino ez'okugana Ebisiyaga mu nsi ye? PROJOURN Media. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye, saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku namba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.